Ya, kale okujjawo ng'otulabidde emmotoka z'ensenene eyo, ab'e Masaka bakyakutte ezaabwe mbu baavuma Lwasa, naye simanyi oba eyo zivayo ne zijja e Kampala. Olabye ku mmotoka Nebiconnectinga zonna bitya? Eh? Okuvuma Lwasa byakonectinga bitya n'ensenene? Bazikwata ziva Masaka, oba mpozi okujjawo ng'eri eziva ejjinja, oyinza otubulirako ba zitandise okutambula ekyo. Siwulidde bulungi, mpuliddeko kya nsenene. Eh, zivaayo eyo naye Simanyi oba ensenene ejjinja eno okujja e wavaayo Kampala. ensenene. Ekyo Nti eriyo emmotoka Mohamed z'ensenene Omar eziva mu nziramu bitundu by'ejjinja eyo okujja e Kampala, e Masaka bakyazikwatiddeyo. Simanyi lwaki ensenene zino tezinnaba kuyala nnyo ate nga tuli mwezi gwazo. Nze nalabako katono Emmengo, abantu nga babiri abazitunda, siddangamu kubalaba. Amasaka ensenene zasengukayo, naye ziyinza okukomawo kubanga obunyiivu bwagenze bukendeera oluvannyuma lw'okukola oluguudo lw'obunyendo, oba oli awo lwali lugobye ensenene Masaka olw'embeera mugireke. y'enfuufu eyaliwo. Ziyinza okuba nga zakkomawo, naye zaali zasenguka ne zidda mu bitundu eby'Ehoyima, Mubende n'ewalala. Eno ejjinja sikiwulirangako nti abeeno bafuna ku nsenene. Kyempulira ekiva mu Eastern zenzige ze nawulidde bagamba nti zinaatera okudda. Ssebo, Kati tulina baga nti enswa. enzige zinaatera Ebyuma okudda, ebiseera twabifunye ebisinga eby'enzige. ziva mu Eastern Eastern, tulina ate enswa. zibeera ne bye ziranga. Kati simanyi ki kye ziranga, naye nga Kale. eno sinalabayo ku motoka evaayo ng'erimu ensenene.